Oyagala chairman LC3 yabajja teeka security light ku geeti yo oba ku compound yo? Okiraba nti singa otaddewo ettaala eyo, omukyambwa anaaba ayitawo ajja kutyawo okuyitawo nga gabajja mulaba? Okimanyi nti olwo kijja kuleeta chairman C1 ku patrollinga, kubanga ekitangala wekiri mu kitundu? Okimanyi nti bw'onoosaawa ensiko ekuliraanye, ojjako wewaza ebyawalula ng'emisota, oba n'omukyamu ofuna we yeekweka? Olwo noba nga gwe tuli mu poliisi ate asookerwako. Nolwekyo, bakadde bange, mbasaba buli omu abeere mu poliisi. Nga tugenda mu nnaku zino enkulu, bakyala kimpadde nabo beesomye okulaba nti akantu ketutuyanidde okuva mu January, kutuyanidde emyaka n'emyaka, akakungula mu nnaku zino. Wakulowooleza nti ogenda gayaala, ogenda kulagajjala, yajja akakungule agende abeere bulungi nga gweoyagga. N'olwekyo tugamba tutya? Amagezi getwewa, getuwaŋŋana nti buli omu abeere buvunanyizibwa ku kintu kye. Beera nnyo ng'omanyi ekifo ewamuli. Mu Lunabuddu tukiyita target hardening. Omubbi bw'anaasiŋŋaana ewantu nga waliwo obukuumi, talina budde bumenya, naye bw'anaasiŋŋaana nga gwe tutaddeyo obukuumi, ajja kusereza ligenda mugga ng'ekintu akyakitwala. So tugamba tutya? Ekintu kyoba kijjeewo ekiyinza okubbibwa, target removal, kitereke mu nyumba oba kikola kiba tosobola kijjawo, kaluubirizo ayinza okukibba, mukaluubiriza embeera, teekawo ekikomera oba geeti, ojja kubanga mukoze eki. Basaba ne banjabo tebetaaga kubanga okoze kyamaanyi nnyo. Omuwandiisi w'ebitabo omu, Napoleon Hill, Napoleon Hill yagamba nti batosobola kukola kintu kyamaanyi, kolayo akatono mu ngeri eyaki eyamaanyi. If you can't do great things, do small things in a great way, eh? Eh, kolayo akatono tonaako nga koze otya. Naye tuleme kudda ku buvunanyizibwa bwaffe tuteekeddwa okukola ng'abatuuze, ate tubuteeke ku gavumenti, tubuteeke ku LC, nabo balinako watatuuka nga tuteza okukola ki. Basawo ne banyabo, njagala tulowoozeemu mu bintu bino bisatu, nti ani avunanyizibwa ku mbeera gy'olimu? Ku bantu basatu nze ndowooza bavunanyizibwa. Asooka ye Katonda, owokubiri ye gavumenti, owokusatu yeggwe sekinoomu. Sekinoomu kuba Katonda, gavumenti naawe. Naye njagala tuve wano nga twebuuza nti embeera nze gyendimu ani agivunanyizibwamu? Kubanga Katonda ye yakola nakusa mu nsi, n'akuwa emikono n'amagulu n'amaaso n'amatu n'ennyindo, tosobola okulaba. Bwaba tolabye n'owunyiriza, bwaba towunyiriza nowulira, ebyo n'abikuwa. N'atuwa emigga, n'atuwa ensozi, n'atuwa embeera ennungi. Ensonga abazungu bagiyita Pearl of Africa, Uganda bagiyita Pearl of Africa. Ebyo byonna kono n'abituwa, n'atuwa ebyewalula. Gavumenti evunanyizibwa kutuwa ebyokwerinda, ensonga security bugiraba nga poliisi bweri magye, buvunanyizibwa bwa gavumenti. Ebyobujjanjabi, enguudo n'ebyenjigiriza, obuvunanyizibwa bwa gavumenti. Kakati gwe omuntu okoze eki okutappinga mu ebyo gavumenti byetukoze eki byetuwadde? Osiŋŋaana oli ye asobola okugenda n'alunda emisota, bw'otuuka kuwano ng'entebe bagiyita ezisisineke Uganda Reptile Village, I think, oli alunda misota. Kyokka ffe tula misota tudduka buddusi, naye emisota mwajja ssente. Kakati ebyo gavumenti ebyekoze nga batonda byakuwa, otappinzeemu otya? Oba olowooza bulowooza nti gundi yavunanyizibwa ku mbeera yange embi gyendimu oba ennungi? Nolwekyo embeera yo gyolimu embi oba ennungi ekuvunanyizibwako ng'omuntu. Singa watusobodde kutappinga mubiri nga tulowooza tojja kutakinga risk, naye singa osobola okutakinga risk, ojja kukakana nga embeera webanga mbi ogivuddemu, webanga nnungi ng'ogyongeddeko. Basaba ne banyabo, nga maliriza, tugenda mu byabufuzi. Mbegayidde, ebyobufuzi bikola ki? Tebibaawula. Ebyobufuzi bigenda kubeerawo tunatuukira mu gwokusatu kinene ennyo nga tukoze eki. Tolumba munno n'omutemula, tolumba munno n'omuvuma ebitaliiyo, kubanga towagira candidate gwokola ki gwowagira. Mumatize bumatiza awagire candidate gwewagira obe nga mutambulira waki, naye watamatidde ate tomulumbagana, tomukyawa, kubanga ebyobufuzi bigenda kubeerawo biggwewo, ate musigale nga muli baki baliraano babiri. Nolwekyo mbasaba tugende mu process neyokulonda gye tulimu, tulonde mu mirembe era tusigale nga tuli biki mu mirembe nga tuteyuzayuzizza. Mbagaliza bimunjagaliza. Ssaabasajja Kabaka wawangaale. Amanya gange bampita Kasozi Ibrahim, era nga ndi mutuuze era nga ndi mutaka ku Ssumba kuno. Ekibaddewo olunaku olwaleero bwe tubadde tuggalawo kyetwali twatuuma Sumba Carnival and Medical Camp 2025 season 1, era emiramwa egibadde mu kintu kino tubadde tukumbula ebyobulamu mu baana abato n'abantu abakulu, era nga mu kutumbula obulamu bw'abaana abato n'abantu abakulu twali twatandika n'ebyobulamu. Wadde nga lunaku lwaffe lwasooka nga 19, twatandika n'okulongoosa ekitundu Sumba, era Sumba yenna yayisibwamu tractor. Enguudo zonna eziri mu Sumba munda zonna twazikola, tuzirima, abantu baba batambula bulungi. Olunaku olwaddako twatandika ku ya official opening of Sumba Medical Camp, era yaggulwawo mubujjuvu. Abantu bafuna obujjanjabi obwobwereere, batandika n'okukeberebwa n'okubudaabudibwa abo bonna abasangibwamu. Muveewo, muveewo, abaana bato muveewo. President wa club 100 meters men, Lufireto abasajja. Wano esumba Ninga kwaniza balungi. Gisa esumba Bonna bazze. Carnival ya Bagamba 100 meters. Emaliza omwaka, era ffe nga kirabu yenabigo tuli basanyufu okulaba nti twegase ku bantu b'ekitundu kino nga tugenda ne tugenda tutambula nabo kulaba nti ebyobulamu Abaana muveeyo. Muveeyo abaana. Ebyobulenkevu, ebyo amasanyu n'ebyokuyigiriza n'okukwatirako poliisi okulaba nti Ye wamma. omulimu gwayo. Abaana mugende ku bouncing castle. Netugiwa platform. Batandise, muyite wano. Abantu Babasasulidde. bajja Mukirire. ako bainteractinga ne poliisi nti Mukirire. bonna nga bakolagana bulungi. So nga club ye Nabigo Glucose, glucose. twabaddeko n'olusiisira lw'ebyobulamu nga memba waffe Dr Adrian ne akolagana ne club yenna n'abantu b'ekitundu. Twabaddeko ne medical camp wano, era medical camp eyo abantu bangi bafunye obujjanjabi. Jo twaliko n'olwokutaano.